boys. Mwagaliza amazali gwa malunje ne Christmas kwagala nnyo mukwano jensingo kwaga chenyinzo kugamba okay unako lwalero tulabye nti omuyiridde amazzi bwe mu kyuka kibwe mwasazeewo tuba tumanyi mukyala omwami mugaga ina kasente ke tubadde tumanyi nti oba muno ogenda muleetera Benz omugaye baby Benz yiyo other than omuyiira amazzi kati ebyo Benz yabirabadda abivuze tewali kyatafunye tewali kyatakuteeko kati obwo omuntu obutono obwo nze ndaba bwe buyinza omusanyusa nga nze yamutegeera omwami kati akaira abadde musanyufu omuyiira amazzi abadde ndowooza aludde obifuna baludde obimukolera era ye mumativu era ndowooza kimusanyusiza kuba ndabye okugamba nti kwata emmotoka oba akwata ekirabo ekifaanana kitya ndaba nga byonna ebyo ku myaka gye gyaliko alabika byonna yabifuna nga ndaba akantu akatona ke kayinza okunsanyusa nzinze naye nza mutegeera lwaki omulowoolereza bwaka kantu ako akatona ako lwansonga mwami wange ate mmutegeera wakamala ne Lwasa ebbanga ki mbanga era namwe mulimanyi si ddene teera si ttono sijjabala nti tuli mu myezi gwe ogitaddemu sente nze mutaddemu sente omwami wange okay. Nga naye bwe yanteekamu sente ku birthday yange era nange njagala munsanyusa nga bwe yansanyusa era okuva lunamufuna nakati bwe tuli sikyusa nga njagala yange ku ye kyonna ekiriwo kyonna ekijja byonna ebizibuzibu ebibaamu nze ndisigala nkwagala ne we tuli batuwa ekyayi olisigala olikyali wange siri kukyawe amalungi mukuru Lwasa amazali bwa malungi egawedde owezeze emyaka emeka njejogera kiro lwaki njejogera misana mja kutya hey miji nyo giswaza eh ate giswaza lebu changobera waliwe idwa kumazi mazali kama katonda guno gwa kubiri hey mutabani wange yangiro mwako guwedde ze nazira ne ntoba Tuwagedde ne banjira okay tukumanyi nti munne bayitira ku surprise tubale tusubira nti bagenda ku surprising na birabo bya amaanyi bakuyiride buyirize mazzi ebirabo bijja bafunyo linda ko soko otyo yatola gawa linda ku chusango ye eja ku chusa otya mazzi nze nontobye eh
Okay, so kwa tuvuli yako katono nyo. Uweteze miyake mika? Mbeze miyaka atano. So kwa tuvuli, kusomozi wachi kwa osanzi. Mumu wako guwe de. Kwa tumanyo kusomozi. Miyake jisinzo kunga rumiza jejine jisembieyo. Miyaka ange vili yao, mchitu. Kwa kusomozi wakunene nyo. Ukufa emabega yona yona. Mbade saura anga mikwano jangu na jitali. Mbao de miaka jini chechibi. Mbia bantu wana mbade mbaga la chiri hindi. Era ufuja kutege era. Wacha bantu wakulu wabane ntondo. Abantu tuba tegero mbade bugezi. Nemu nde kenge na nyabalo. Mbe Lwasa, tuwa kalo tubulide. Ouli lotio kubango zali dua olunako lwa lelu. Atenga olunako lwa Christmas. Ouli lotia. Ekirala kipo kutegera nti ndi wa mukisa. Si buli omuntu ezali wa Christmas. Christmas abantu abajaganya. Wano bajaganya wali bazalibwa. Nzenzalibwa. Baserebu abasinga bakoze charities ku birthday zaabwe bageze mbantu nga bagabagaba ebintu. Gwenga mzeru asokotewo. Sijja kulinda kuzalibwa. Sijja kulinda mazalibwa. Ngabe ebintu ngabo ebintu okutandika nga lumu ogalotya ngabo ebintu okutandika nga lumu January mpaka mu gwe 12 so nice.